Pastor Wilson Bugende yayimbye, Levickson yayimbye, njagala buli muyimbi omulokole yenna eyayimbye ku kibulu ky'omu Seventh Day Adventist aveeyo yeetonde nga bwe mwayimbye mu lujjudde, vaayo weetonde mu lujjudde. Bugende yayimbye, Levickson yayimbye, nkoma we Kampala mumanyi mbumanyi. Kati ndowooza akatambi ako kalabye, oyo bamuyita Mukulaneka oba Lameka, yakulira Mbuye pulezidenti w'abayimbi ba gospel mu ggwanga Uganda. Abadde nga akola ki? Agezaako okuba nga akambuwala oba nga Muganda agamba ng'ate eddoboozi okuba ng'aboggolera buli muyimbi yenna eyagenza mu kivulo kya Gabi n'asobola okuba ng'ayimba, ate nga bakimanyi bulungi Gabi si mukyala mulokole. Yabadde ne ronkyawe oba ku Afrikana, ate abamu bagamba obutebe babadde bwereere, abamu bagamba nti ate kyakutteyo. So I don't know which is which, naye ndowooza babirabye osobola okuba ng'ate olina ansa ki, ansa entuufu. So Gabi yabadde akola lonki ye y'oluyimba olwo lwe musinga okuba ng'ate mwagala ennyo, lwe mulowooza okuba nga lwa gospel naye ng'ate si lwa gospel. Gabi tavangayo mu statement ye n'agamba nti mulokole era mu abakimusibako mwandiba ng'ate mumuwayiriza Gabi mukyala muki mu Seventh Day bulijjo ajja akyogera kyakola kusiba. I think spark avaayo akyogera nti ye tavangako muki mulokole. Twalabayo abayimbi ab'enjawulo, Yesu anaatera okudda yabaddeyo, Woodson Bugembe yabaddeyo, n'abayimbi abalala bangi nnyo. So katonda yayita pulezidenti w'abalokole Laneka oba Lameka avaayo akolokota abayimbi abagenze bonna okuyimba. Lwaki bakikoze? Okuba nga bagenze mu kivulu ky'omuyimbi yamutwala ng'ow'ensi, ate ne basobola okuba ng'ate bayimba. Ogwo si gwe gusoose abayimbi ba gospel okuba ng'abagenda mu bifo eby'enjawulo. Infact abo bagenzeko ku konsati y'omuntu alinga ayimba gospel ne bagendala mu bivulu by'ensi ddala ng'ategese wansi, ng'ate n'ekifo kyennyini biki ebigenda mu maaso awo byonna nga byansi, ne bagenda ne bakola ki? Ne bayimba. Emagakawo yavaayo n'alwanagana n'engoma okuba nga yalisivinga sente za Mama Fina. Ntoza n'engoma yamuddamu namugaba sente ziriko Bank of Uganda, teziwangako Bank of Mama Fina. So weba obuvuyo obuli mu kanisa ya Kristo especially wonna si mu Uganda mwokka, naye ekizibu kiri kwe kubanga gospel oba okuyimba gospel tukifudde an industry, a source of income, nga tutunulidde sente kyokka. Weewaawo it's part of it, naye buli w'ojja okuyimba gospel nga otunuulidde sente ebyo bye bigenda okuba nga bivaamu. Kubanga ennyimba za gospel teziri nga za nsi, ez'ensi bantu bangi zebakwatako n'okola konsati ne bagaana ne babiyingira ne bagamba 10,000 ne bayingira naye nga ne byogenda bayimbya tebirina makulu. Kakale ono gospel ekkanisa be bantu b'okola ki? Bw'ojja n'oyimba ne batakuwako na sente wadde n'ekimu. So olina kumanya eyakutuma okuyimba yamanya engeri yayinza okuba ng'akola ki? Yayinza okuba ng'asasola. So kikomekeza kifo sinza abayimbi bano aba gospel okuba nga bagenze ne bakola kolabo n'ab'ensi bafune kasente oba bafune ku feemu oba ennyimba zaabwe zikole ki? Zisobole okuba ng'ate zitambula. Simanyi ani ono gundi Laneka oba ni yamulonda okubeera gospel what president oba basinzira ku ki? I don't know how they voted him. Naye nze mulaba yeyita pulezidenti w'abalokole. Adono oba kyatuuka ku saaki okuba nga naffe twetaaga pulezidenti ng'abayimbi ba gospel? Ekyo kye tubagamba bulijjo, intaleri jasi kanso egenda kutuuka buli wamu. Kakale okubanga abaweereza ba Mukama okuyita mu nnyimba balina pulezidenti kale leka nkwongerera nekono osobole okuba ng'omuwulira. Obwali buzibye kati bukedde. His Excellency Chief Whip, President w'abayimbi ba gospel mu Uganda, yakomyewo ali Kampala. Ndagala kwebaza Norbert Events Ssaabategesi ategeka ekivulu wonna ne wajjula, obutebe bwonna ne bujjula nga tolengerayo yadde n'akawaita akamu bwe kati.
era abadabusa busa obukulembeze bwange olaba saba tegesi eyategeka reji ekisaawe kyonna ne kiboga yanonye ku kisaawe kyabuuza ki zibasanze abayimbi bonna ng'omanyi nti wayimba ku kivulu ky'omukyala ng'ate oli muyimbi mulokole nabagambye muveeyo mwetonde ne mugaana kati nkomyewo nkomyewo tugenda baboola tugenda baboola ngenda kutegeeza abalokole bonna ate mukimanyi bampuliriza mukimanyi bampuliriza list ey'abayimbi ba gospel abatuufu abatawankawanka abatali hot abatali cold bonna nabawadde dda nobat ekijja mukirinde muwulidde ekijja mukirinde kati abaavu bagenda kuyomba omanyi ekinkomezaawo omwana ekivulu kyamusaze ali mu mabanda nikyeyo kansoke nkiteeka ebbali nkomewo ki tubikwasagane simanyira nekakigenderwa kyekyenyini obanga bano abayimbi ngaobakulembera ate nebatasobola kuba nga bakuwuliriza kitegeeza waliwo obuzibu either leadership yo tebagiwulira oba tebagikkiririza mubuliwo mu butali butuufu kyokuba bayinza okuba nga tebakulondako nga balala nnyo be bakulonda ate nga nabakulonda nabo batuka essaawa ne bakuvaako so bwe bakulembera abantu nga tebakuwuliriza tebakuwuliriramu kitegeeza wabaawo ki somehow somewhere wabaawo ate obuzibu obulala ndowooza owuliriza Lameka oba Lameka enjogera kyayogeramu enjogera yamalala nnyo ayogeza malala ayogera nga yalina obuyinza obwenkomeredde kubayimbi baki kubayimbi ba gospel bano nti kibalina okukola kyabagamba kyatabagambye ate bateekeddwa kuba nga tebakikola naye ate oluusi abamu bo tebajja kuweereza katonda bo bakozi ba nsimbi kakati kijja kuba kizibu omulemesa okuba nga bamuyise bagenda muwaka kaddeke okugenda okuyimba mu gabi kijja kuba kizibu nnyo ovuki nti akakadde eno tagenda kafuna ate nga ye mayindi ye teri akukuweereza katonda ye mayindi ye eri kuba nga yefunira ssente akuba nga agamba ennyimba zino nteekamu ssente okukola vidiyo okukola audio producing oluyimba olwo it takes a lot of money so waba afunye omwaganyi ogwo agenda n'ayimba ne bamuwa kakadde ke n'abamufuuyeeko ssente ne bamufuwako ssente so n'asobola okuba nga akigattira awo ki mpolampola kati gwovaayo n'obagamba nti temuteekeddwa kuba nga mugenda okuyimba kiregeza olina okuba nga omuwa ssente ze baamuguze kitegede so ng'ate abantu abamu nti ssente zimusingira kristo ate ekonomi oba n'embeera ewaliriza omuntu okuba ngaakola kyatateekeddwa kuba ngaakola waaba tamanyi ki kyeyakkiriza ng'ali awo waatyo era ajja kwekanga ng'akoze byatateekeddwa kuba ngaakola ki byatateekeddwa kuba ngaakola naye ali ona Lameka tuula wansi weetereze kubanga n'okomawo okuyomba n'abayimbi n'okomawa waliogenagalinegamba it's true Lameka pulezidenti w'abayimbi gospel artist kuba tulina enjawulo eya gospel artist ne gospel minister so gospel artist yes asobola okuba pulezidenti waabwe era okugamba nti gabi ntante muyimbi ze gospel artist it's very true okubeera gospel artist ekitegeeza nti okuweereza katonda okuyita mu nyimba gospel artist ayimba buyimbi bibye akozesa arti we nabiki byasobola okuba nga agattamu nasobola okuba nga afulumya ekintu kye kati olwo nti papasi y'oluyimba n'ekigendererwa bali kiruubirirwa ekyokufulumya oluyimba olwo aba talufulumiza nti luweereze katonda yabafulumiza hiiti ye lukwate ku bantu lutambule we lunaakwatayo still agenda kufuna ssente ez'enjawulo okuva mu ba sponsorship abaagala okuba nga balukozesa n'abantu abakola ki fanaganako we batyo n'ezi concerts zagenda okuba nga akola ki akola so oyo gospel artist that is very true ya tetuliko kuwakana nti gabi si gospel artist but is not a gospel minister gukoya gospel minister kyokulembeza kwe kubanga buli kyofulumya kuba buli kyoyimba kiweereza abantu kibalaga katonda kitegeera nti musana kyanika obwakabaka obw'ekitangaala eri abantu muli munda nga kireeta conviction eri abantu oba okuzaamu essuubi eri abo abakozeki abawegemu essuubi kankongere
mukululanika obalameka omuuliriza nze nimusajja mulokole naye ndi musajja mulokole obakyogere ntya mu mbeere kya etaabanyiize balokole bannaffe obuzibu bwe balina buli bumu beefuula nnyo abali mu mwoyo ennyinnyinnyo kakati omwana yayimba naaga Nobody events todanga mutu sibakoyo mchala na bagamba da simu lokole Nobody todanga mu bobo wulirango nyagalo kumanya bayimbi abalokole jangumba kugambe ze president wabwe Dilo alio mwulide konga ayatu langa agamanti nzendi mulokole Era nsabira kanisa bweti Era msumba wanga ye gundi Era na batizi wana kuzo mwezi weziti Di Dabi intate Oitiriza malala Olufu ngano wapa kusipaka Nofuna yebu hiti Nolo oza anti oli next to God O manjira abantu Wano baku biloge no imbe mkuu kani bagaba bakwa milioni mchitu nagate munanga Mumpe milioni bili nyoko Abasija beranda ni nakutimba no mudisappointing akula statement wetu alanga sita oyino buyimba bubiri ne kitundu oyimbira audience ya balokole bajo obeti bulucho yo mwana cha sase si wa face gumanya balokole gukotumanyi bwetuli abanzi mugwange eno temudanga mu nabagamba sibuli ayimba nti Yesu aba mulokole Temudanga motu sibako omuntu atali waffe. Bweyaba ekivulu kye kyadirye agende eri n'abantu be beyadirye nabo. Promota yagula. Wandibadde omuyamba n'okola mu mobilization mu bafanero. N'ogenda mu bakayanja bakubira essimu nze nkyebase. Okola olunkulu. Tonatuuka katuwagudde. Wagudde tonatandika. Katanagenda okugula. Nabo n'oyimba n'okeesa enjuba. Omuyimbe n'akasitookola lonji. Notafuna bantu kwa future ya genza Bangambi ya chifulu cha mulite Banange zubi nandabu obutebe Ngabuliko obuntu obweru wendi ngandozo baba malaika Badensa ba musomere vaseno Eri muzabuli Asatu munya kumi na munana egamba bweti The Lord is near to the broken hearted And saves the crushed in spirit Nti mukama ali kumpi nabo abamenyese emitima. Era atasa abo bawonya abo. Aba crushingiddwa mu mwoyo oba mu mwoyo gwabwe. Buli omu gamba nti amina. So bw'olaba nga Pastor Kayanda tamusapoti nze, bw'olaba nga panero yamusapoti nze, naye ndowooza Apostle Grace takimanyi bumanya nti oyo mwana si mulokole. Era kagenda olaba video eno agenda kimanya nti batwerimbikamu bambadde ebyoya byendiga naye nga munda oba kitegera kigeze ko banyonyola abalokole tuli bangi nnyo mu ggwanga lino ng'asatu mu lumu tujuza ebisaawe byonna mu ggwanga buli sande buli kanisa ejjula ne bwogaayo abantu bibiri ejjula ne booga we are many Kati mulinde nze ntegeke ekivulu mujja kulaba. Tujagula ne batuteeka abantu. Abaali ku reiji ne ku fetebusi batodo. Gomulokolo obumanyi. Twagala. Kale ndowooza alaneka omuwulidde. Malala agamulina. Akakofiira ako onolaba n'abengezegeza abalaba buli kimu nti kyaggayeena. Balikomekereza nga bakugambye misitalaneka akakofiira ako. Musala bango oguliko gwa interreligious council bajja kutwala mu interreligious council gyoli oba gyotali so kakofiira ako tulina abalaba ennyo mu mwoyo ng'olisaba beera mu geyeena bajja kukomekereza nga bakukasuseeyo bagambe ekyakutwala mu geyeena oyambala enkofiira ya yeruminati bantu balaba mu mwoyo tebazanyisa so looza bebe byagabi ntanta bo bagamba lonki ya musaze abantu butebi bwabadde bukalu abamu bagamba abantu bazze so abyebyo ebyaliko oba I think Africana gyakolera lonca rono naye ebyavaayo byebyo alanika avaayo akolokota abayimbi abamu abaagenda okuba ng'ate bayimba mu kivulu kyani mu kivulu kya Gabi
ntante. So I don't know gubo chirabo chobolo ozotia cha chabade chitufu abayimbi banonga Pastor Wilson Bugembe Betty Namaganda okunabalala okubanga bagenda ne baweereza mu kivulu kya ntante oba baaliganye yewe kuba kugana nsonga kizo sobola okuwa zewali emiriddeko okulaba nga abantu abogamba tebaali teekeddwa kubanga ate bagendayo yoba bwe baba nga baakugenda nawe tuwa ensonga zoyimirirako okulaba nga ate bagenda naye mu byonna atusigale nga twesiga Katonda atusigale nga tuyimiridde Katonda era tukutira akadingidi oba tukutira oba tubakubira omulanga abayimbi mwenna abali ba gospel artists mu bivemu mubere ba gospel ministers ennyimba muyimbe ennyimba nga ziweereza Katonda okuvira ddala mu kidongo tugende mu lyrics tugende mu liyimba lwennyini ebimaloboozi ebigambo byonna nga biweereza Mukama waffe era nga biraga ki ekitangaala ate muleme kuba nga muli side oyinga oyimba ennyimba za gospel naye ate ekidongo ekiri emabega ekidongo wakijja mu luyimba oba kyefaananyiza oluyimba we lutyo kubanga why do they do that bo baagala nti oluyimba nga terusosola ngo abensi basobola oluwuliriza olw'ekidongo asa lutandika oyimba ekidongo tesakimuleka nga atudde oba okubanga ne mu kanisa bakola ki balukuba so era okusanga oluyimba lwa gospel nga abebbaala baluteekako ne banywa amalwa gaabe bulungi nnyo ne gaggwawo ne badde ewaka nga batamidde nga tewali wadde kyebafunye mu mutima gwabwe conviction ale ne mu chaachi ne baluteekamu ab'empale ne bazina ne tuddayo ewaka nga ate tewali wadde conviction gye tufunye so zizo tuyite ennyimba z'aba artisti zo ziri after kubanga zikuŋŋaanya abantu after entertainment so nezi n'ennyimba za Katonda ziri after revealing the truth, revealing the true God, revealing the okuleta conviction muffe munda, restoration kuzamu subi n'ebintu ebifaanagana kochi webidyo. So bwe nti naku nzizu kyalina abayimbi bwe baweereza abanyimba za gospel oba abaweereza okuleta nyimba za gospel tewali omuntu ayimba oluyimba ddakiika emu kitundu eddakiika endala ngali ye ebidongo nga byebikuba ayimbako kimu Yesu ngaakola lonki nga mugenda ebyo sibiwuliriza nemusimu yange sala nabiteekamu so ate nga byebiriwo tewakyali kubikulirwa eri abayimbi waayi tebalina budde bwakuweebuza Katonda nakumunoonya abawe ennyimba ezinaakoma ku bantu tebalina budde busoma Bayibuli okitegeera tebalina budde beera mu makanisa busaba baba batambula bazunga newabazza okuyimba ku kanisayo kasita amala okuyimba ng'afuluma ebweru baasa mugimusanza bweru nga ye atambula agende ewalala so onaku kasobola ne programu satu makanisa satu ag'enjawulo kati ayimba apakuka nawali atera asobola akola ki so kizibu okubasanga nga bali makanisa ge balina obeeramu nga batudde bali basumba abayimbi tebasumbika bamanyi nti baki bakitalo so bwe buzibu obuli awo ne tukomekereza nga tulina such kind of music nga ab'ensi bamuwuliriza ku malwa gaabwe bamuwuliriza mu mabaala bamuwuliriza mu maloji naye nga tewali conviction yonna gye bafuna mu bulamu bwabwe ayo bye baagala mbu music abenga buli wamu akola ki buli side atreninga kale sigenda kubanga nsoka ndoza betaga ebirooto nokole twogedde kuloota nga ofuna miscarriage nga ate toli lubuto netwogera ku ki ekirala tukanga biwano sabaawo link tugenda kubanga tugikuwa ebirooto osobole okujja mu nsi ebirooto n'okwolesebwa twa okuloota bebi kitegeeza ki okuloota ng'ozzayo ku ssomero secondary primary kindergarten university kuloota ng'oli musomesa n'ebintu ebifaanaganako webityo bitegeeza ki sabaawo link mu comment section ate tujja kuba nga tugikuwa Mugera Jamil baddewo kulwa there is still hope to AJ Media dreams and visions ezo na channel zaffe osobola okuba nga ate otusangayo ebintu ebyenjawulo gyebiri ate n'otasigalira mabega tubaagaliza olunaku olungi nakuba mande bere bulungi mwerawa.